Okay, abalungi abagala jonna gye musinzira okundaba nze Judy Potential mbaniriza ku Fictions, subscribinga, likinga, commentinga. Munnange guno gwe mukutu gwokka we tukuleetera ebintu eby'enjawulo mu mawulire, mu entertainment ate ne mu bantu ba bulijjo. Right now ndi side zeno nakifuma nzize kukyalirako ku jjajja Shadia ne Shadia as well ndowooza mubalaba. Bannange bantu bano basanyufu nnyo, bambi balungi. Gwe nange oli eyo ng'olina ky'osobola kyonna ky'osobola bambi reach out to them. Bambi balungi mubayambe mu mbeera gye balimu. Embeera gye balimu si nnungi nnyo ng'era bwe mulaba, naye tugenda kuba nga tuyisaayisaamuko mpolampola. Tugenda tutandika ne jjajja then oluvannyuma tukomekereze ne Shadia kuba ye Shadia muntu wa entertainment, akwatirawo vibe, omuziki agukuwa onawooli oba okitegeera. So saawa zino kansoke ne jjajja yeeyanjule, jjajja akuuma Shadia ate oluvannyuma tugende mu maaso mpolampola. Naye nga tetunnagenda wala nnyongera obajjukiza nti programu eno abatuteekamu ssente beba Senga Malus Kawoomera basange wali ku Anet Plaza shop number F11 first floor batuusa ebyokwambala eby'abagole oba eby'emikolo gyonna. Mention it ky'oyagala kyonna aba agenda kikutuusaako ate nga ne mu by'omu kisenge abikolerako ddala bulungi nnyo nnyini ddala. Ate munnange Margarita Juice and Coffee basangibwa wali e Kachiri, banoonyeeko ku nnamba zaabwe ez'essimu bakuwa juice ow'eddekende omulungi ate nga ne ka coffee bakakuwa mu bulungi oba mu bungi nnyo nnyini ddala. Batuteesa phone accessories wali ku bench one ka opposite Shoprite basanga awo bajja kuwa essimu ez'omulembe. Program zino muzirabira kati ku masimu, tetukyalina budde bwa TV fe abantu abakulu. TV twazilekera baana balabirako firimu na katuni. So banoonyeeko essimu zonna bazituusa ate nga nnungi temuli kopi yadde garanti bagikuwa ya myezi 6 kasita obeera nga toyasiza screen. Katalandikirewo malidadi sana. Ogamba otya jjajja? Munnange ni bulungi okulekeza ku zino amabwa gaali ganuma mu kamwa naye gaakawona. Nsanyuse nnyo okunteeka ku mukutu guno. Nsaba okunnyamba ebintu bino. Yes, jjajja. Toyirooti, ennyumba, nsaba akagaali olw'ensonga obudde obw'enkuba bwe bubeerawo akagaali ako kalinnyambye. Nsabayo ne ku pikipiki esobola okuntwalanga mu Jjuma kubanga ndi mutyala musiraamu, sirina kintuusanga mu Jjuma. Nsaba mujje mungaziyirize ku nnyumba. Ennyumba nfunda nnyo ate tetulina we tuggya ssente. Naye okusinga musooke ttooyi nvundu nali nguddemu ne baateekeko omuti omulala naye n'omuti omulala nagwo kati nvundu. Abampuliriza musinge okunnyamba ku toyirooti. Ate ekyokubiri nsaba esembere kumpi gy'eri eriwala nnyo. Ekirala nimukone ku bulwadde obutonotono bwa bizimba ku nnabaana. Nabo nsaba abamanyi ku ddagala bandagirire. Kale nina nzijjanjaba wano naye ŋŋamba n'abalala bannyongeremu okunzijjanjabamu. Byebyo ebyange. Kati akagaali kano k'osaba ani agenda okuyambangako kakusindikako? Akagaali ako ke nsaba na mukamwannyinaze wali Twaheri Kalenzo. Ye yeeyamye okuntwalanga mu Jjuma. Mukamwannyinaze Twaheri Kalenzo yeeyamye okuntwalanga mu Jjuma. Kati mmanyi bulungi ndino ebyokufuna bino bitawaanya buli muntu. Nsaba basooke bandeetere akagaali oluvannyuma bantuuseeko pikipiki mpolampola. Embeera eri etya ennaku zino kubanga ku byendya byakusula ongambye ennyumba nfunda waliwo ku bantu abazze ne bakuyambakokko oba ne bakutuukirirako? Ebyendya ebyensula kale ali muzungu yagenda okuntuukirira. Ali muzungu? Ng'ebyendya n'ebyensula byali bibi nnyo. Naye ebiseera ebyo ali muzungu we yantuukirira
yampa emifatito yatuwa emifatito n'amabulangiti bannange twali tusula bubi bambi ali muzungu yebale nnyo twali tusula bubi nnyo twali tutawaana nnyo sabbuuni twali tutawaana emmere nga tusinga kulya muwogo ng'atutamye naye ali musungu n'ampa obuwunga n'ampa sukaali kubanga era nali ku caayi mukalu n'ampa omutyere n'andeetera akabokisi ka sabbuuni bannange kale okuva ali mutungu teyajja wano era ne juuzi mu nnaku zino oba zirinka bbiri waliwo era n'omulala eyazze yansanze nga njagala okulya ennyama n'ettooke ekkulu ekyomukisa omulungi ye n'ambuuza anti ndo binkwasa entunya okwogera gye njagala okulya lwaki jajjo wali bwensonyi ekyomukisa omulungi ye yambuuzizza mu mutima ne ŋŋamba alhamdulillah n'obikubawo nti ettooke ekkulu obulungi n'ennyama n'amata n'agenda n'abigula oba yabiguza oba wa n'abireeta n'aŋŋamba nti amata ageerabidde naye bannange nawoomeddwa ettooke ekkulu n'adizza ennyama ani yakufumbidde akanyama n'ettooke ekkulu tulinawo wano atukuuma baaba azaala taata w'omwana oyo lwakuba kati agenze okuziika yabayambako yatuyambako naye kati agenze okuziika taata w'omwana ono gyali wa Shadiya taata wa Shadiya naffe yatusobera naye alinkanga wayata muwala we naye nayampulira ntatufaako ali eyo naye alinka ezaavaako kati era Shadiya tubonaabona naye wano naye okusinga ndijuuliriza kyagamba ekyokusoma kubanga ŋŋamba Shadiya ono singa bamutwala mu ssomero lya banne bali awa bwongo obutono yanditomye n'avaako eno mu kyalo n'atasomera eno mu kyalo naye yeyogerera ebirala byayagala ŋŋenda mmubuuza jjajja kati Shadiya ono mwamufuna oba baabawo yamukuleeteramu alinga mu bbanga ki kale bagenda omuleeta wano saaliwo naye agamba nti bagenda okumuleeta nga ebbeere embuno lyakawera ku kifuba munne n'amuteekako mu ssomero oba mu ssomero byaba bitya simanyi n'eride nadi ne bamuleeta era n'oli n'amuteekako mu ssomero kati oba byaba bitya nabyo simanyi yalekayo dda okusoma naye ze ŋŋamba bw'afuna abamuzzaayo mu ssomero asome naye dda amabeere gafuuka sapatu asome kati jjajja ate ggwe embeerayo watuuka otya okubeera bw'oti bwe wazaalibwa oba kale omugenzi maama wange yanyumyanga bw'ati munne yali nga nze ndi mu lubuto lwe munne n'afuna ekifuba nga kingi nga kiyitirivu n'alwala kale nnyo nga ndi mu lubuto ng'oli lubuto lwo kaakati ebiseera bye yanzaaliramu baamutuusa mu ddwaliro ng'era mulwadde nnyo ekifuba kaakati yagenda muno okunsukuma okunzaala katono nte naye tufe ne bagamba abasawo nti n'abantu bano bonna bagenda kufa omukulu n'omuto abasawo ne bakola ekisoboka ne tudda engulu naye fembi naye muno okudda engulu kwaffe mbuno nze nayisibwa bubi nnyo
muno ku